Ndolo wakuchi okumazi kubanga byonna bya ddala ngalo nyingi enkube eno ne badde ateze entambula ze bampita Salongola Duzita ekintambe ekimpisa Salongola Duzita ntambuli golaba nzijja mu nkuba golaba nzijja mu sana nkube beino kubaga entambula tambuza bweze obayito buki obweza nze nnabutambula na bweza kuba ndi okugabira bwa bweza kuba betafa bakakola liko dyokulangira ekivulu enako nyasiwe kiri Uganda yonna worldwide nesi yonna tumeche mtugamba waliwo kirabyeko kati kutoba bayagamba nobody say Chejagala mumanye mukirize ate banye okusabya sikuruga banye mutegere ekwacho festival egere loading ennaku zomweza y'omusango gw'omunaana tusuubira wanji yagamba alina omusango gw'okutwa mu ngoma bajja bakimanya okusamira sikuruga era temulowooza nino olwaleero tuyongera kulaba nti affe tuli bago nedda twagala obuwangwa n'ennono zaffe okwambala obukolu gwe lwa buli kino kikoyi babitundayo ne mmaduuka zino mmindi ani gwe tuloze ati waliwo gwe tuweze baffe tulonyamu mirembe akusamira siki bakibagamba yaliko omusemba gw'omutula ku ngoma tazituddeeko ate yabalabula ate mukyawakanya yababuulira mwawakanya era woleeta siri mulogo gamba nti ogwokolanga ali kwali kuba omulogo kirala nze ndi musawo w'ekinnansi ajjanjaba ebizibu by'abantu siri mulogo kuba sina gwe ngenda kukubya accident omulogo sina gwe ngenda kutta nze ndi muntu oyo anoonyeze omuntu woba okaba ng'olina ebizibu bikususeeko nze kyo kyenkulako okukiregeza nnoonyeza oyo miki mirembe na mirembe mikisa na buli kimu gwe kyoyina ne kisumuluka ate nalibadde nkolawo ki wano naawe wekakwe wale bintu byolaba togezanga n'obuuza nti kati omwana wa Nalongo gwe okukibuuza nti kati bameka bambadde w'embugu waliwo waliwo ayambadde wana embugu abasawo abaganda babeera mu Lugabire kituufu babeera mu Lugabire naye kakati guno omudago guli ate lwaki kubanga abasawo abaganda sente batunda na mukamera nasobi nene okutunuzaamu yokka sinze navakoyo Lubaale atali wakola ki watawa abantu mirembe omuntu wasamira Lubaale bw'empewo ze zina kuba muzimu w'emirembe akole kyayagala bamweyana n'emmindi yange ebeeramu taaba omuganda so wenjaye taaba tumukozesa kutabaala na kubangula bakabanga kabangula kaluma mu budde obw'eddembe ate kali akantu olina okukaluma mukko mu biseera sirimba kaluma mukko eno nobaluyita lusimbi olusimbi kuba na nsimbi nnyingi kwegamba ffe tuba twewunda ssente ebisa ebisinga era kyova nga ssente ziba zitwetoolodde ekigenda okubeera mu Fango Forest kati ekulengere wala anti kati empale negenda kweyongera kyenengera era kyekindese kubanga empale negenda kola ki sigenda yeyongera ate tebalina kyakukola ne banakaaba balikaaba balisi ate bajja nageza nako tugenda balaga nti basobola temugenda nagezaako ebyo byama bya busawo mwana nge bya bujjajja naye nga kyenjagala mumanye musuubire birungi biki ekyo kyenjagala obagamba temukyawa abantu basamidde omuntu waba asamidde aba anoonyeza bunoonya nsiye kumanya kwemanya kubaita okwezula n'okwevumbula abantu bangi muli eyo temwemanyi temumanyi webwezuula buli omu bw'oba toze wala Duzita weetambulireko era weezuule gy'oba oli opanye omukisa gwo weezukisa omukisa gwo kubanga abantu bangi bavuka ennaku zino tuli ba ghetto youth n'okola ebitaano ate ekyo ne bigenda buki bugenda so ate nga weetaaga okugulayo akamotoka oba kayumba okitegedde kale okwetambula bw'oba olina ensawo y'abajjajja olusi wateekamu ekigali tekinaamu buzibu kuba biba bibyo bya kikaakyo guba oli ku bibyo entalo tubadde tuzimanyi mu Basumba era muwamu gyeziri abalwa kusaidia amafiina neyakula naye nze sirina sayinza bonna bonna sibamanyi tomanyi mamafiina bawulya buwulizi be balina okumanya kati mmanyi atya mamafiina naawe kati nga mumanya ku kiki todagambira kumbuza awani abo abatasobola si Duzita maidia kwegenda omubuuza Duzita omufuga genda omubuuza mamafiina ati Duzita
kino kitego geno mubuze naduzita omufuga Saalongo naduzita geno omubuuzi omufuga nze siri wa bulijjo nze fuga nze gwe kankubule ffe tukuleetinga basita ate bali basawo baganda kakati abo bayida agasinga kukiriwa kiki yali akozewo ekimulaga nti w'amaanyi naye ati ekimufula w'amaanyi obusawo w'amaanyi tubako betukolawo ng'oli musawo nogamba kati munaku nnyo ennanga ekivu kijjuze ensi yonna nembiragula nga mbitadde maaso ga kamera genda ku tiktok account yange genda oddeyo zirabe vidiyo zonna byo byonna nabyogerako mu videos ensiise emabega ne mugamba gwe nasobola okulabula n'oyo omwana ne mugambirawo nti gwe ekimekewe kigaana biba bya ddala era bwe kyagaana ebifuuka ebyaddala kati buli ogwakoleera kakati kyenjagala nti njagala okungamba nti abasawo abaganda boyita nti bamaanyi batwege baali bakozeewo nga birabwako tuva kugabira abantu obusente omuntu aba teetaga bizibu bya ssente omuntu aba yaleetaaga naye enkya ajja kugulira ennyama omuntu olina mutwala ku nnyanja ayige kuvuba so simuwa kati enkya bwe ziggwayo esatu enkya ajja omusabe so wali baddoga nti omuntu oluka mwambulwe mutereze bwekyaleme kuusa kati kibanda yagenda okundabirira segenda kuba muyi ssente leero tabedde tapa ku soda na bia kati tugenda kulya kati si sobi naye wabasazeewo okubayamba abayambire eddala kwegamba abawesente n'abatasa n'ebizibu ebibalemeza mu bwavu okuba obuyise tekimala olw'obujjanjabi engeri gyali musawo ajjeyo obusawo obw'obuganda n'abantu abo abajjanjabi eddala kati yadinga kyayagala okuziba buli abasawo bagenda bamubuuza mama Fino okoze ekyo oyambe abalwadde bameka nawe gundi miliyoni 3 nawe gundi miliyoni 5 nedda ffe kyo twagala tugamba nti naduzito oyambe abameka tigundi omumanyi yasituka gundi omumanyi yasituka gundi omumanyi yasituka okyegedde ffe kitunoonya abo abaali abanaku badde waggulu omwana talina mwasirizi yeefeeko adde mwasituke okitegedde sinsi oli musawo kyemmanyi okoleddeko abantu banyi kituufu eddogo mbayimbi gye balira beeruga bino byaddala mwana wange bino biba byaki byaddala tebibaamu kusaaga lwaki era muyimbi kigomanya asinga esaga genda yeeyo esaga genda yeeyo nze kyenjagala okumbuuzaako ensonga yonna gye tuzogeddeko zibadde za fangoni ebitali bya fangoni namulwadde yenna atali wano sigera kukyogerako waliwo abamulwanyisa nga bayita mu maanyi g'empewo abo bebasinga obungi ebyo basinga obungi interview ewedde bannange oba ayiseewa tugenze okutula kyembanga nga batugamba ali ku Freedom City owulidde tukikyusa egaali batugamba omwana yazedde ewaka amajegasigede pakawa besi omwana alina okukulisibwayo weewaawo mukujja muletedde kirabo ki anze wange bujo ntambula na Yesu mpozi naffe nerero na Yesu yasinga yoyoyo bamuyanza agamba eddogo lyafuluka laba abooluganda abali eno ebintu byeddogo biwayimbyeko esebo byabadde bituufu ddala gwolaba otya byabadde mukake